Biri abalaba of course program wenu my sister Nasu Vuga Monica okay we bali kubera ngo urabana abantu abala bayitirivu nyo muso okwereza obaka bamwe ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda abantu abazi batikwa okwata olupapula ne peni otandike okubawandiika wansi webuze n'ani abasse ebibuuzo biyinza okusigala kwani abasse emundu ezikozesebwa yadde ng'omwaka gwali gwa 2019 pulezidenti we yavaayo n'ayogerako eri paalamenti n'akitegeeza nti waliwo ensonga 10 ze yali asuubira mu by'okwerinda ng'omuli okuwandiisa emundu zonna eziri mu ggwanga okufuna electronic number plates okufuna electronic helmets okugana ababodaboda okwambala zi hoods okugenda maaso okubanga abapoliisi bakozesa radio calls eyadda n'akyogerako ayogera ku nsonga y'okubanga communication intelligence bana ab'ebyokwerinda bakwatagana nnyo ne police n'ensonga endala ez'okuddamu okudeployinga LDUs ze zimu ku ezo ne CCTV kamera yali ku mwanjo nnyo very good era yali mu parliament ne bagenda maaso n'okwewolera eggwanga ebbanja eriwererako ddala erya millions za dola zaali zit 104 I'm going to check that confirming era CCTV cameras ne zisimbibwa mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu yadde nga awamu kati ngawo for the case in point we bakubidde eddala gyero Katumba Wamala batukasiza nti zabadde za nyumba zinene ez'abantu so si eza polisi zaatekebwamu ensimbi so bwogeno okucekenneenya nga kamera ziri nnyo ku major roads so olabye nti abantu bano bateeka nabo beekenneenya ne bamanya CCTV wezitali so musimbi oguteekeddwa muyitirivu okulanga ebyokwerinda binywesebwa abaffe weaknesses eziriwa kankomeweewo katono mu dakiika bbiri mukunajibu katonda maloguse ensonga byonna byogeddeko tukkaanye nti President Museveni internally security ekintu kigenda kimuva mu ngalo bakyamuvaamu dda no kyenagambye nti yonga state evunaanyizibwa nnyo ku security eya boundaries ezeggwanga era eyo tubadde tetulinayo obuzibu nga tutuuse n'okuexportinga security services eri amawanga amalala agatuliraanye naye internal security nga poliisi yeyina okutwala obuvunaanyizibwa obwo waliwo okulegeza okw'amaanyi ate nga bw'otunuulira emyaka egy'emabega olabira ddala nga abasirikale okumpi kati tulina abasirikale abawulira ddala ate nga n'obulamu bugenze bukyuka mu kko obaolyawo akatonotono naye nze kino kizaayo obaolyawo ku training era mbadde wano emirundi egiwerako nga complaint yange eri ku training ey'abasirikale bano gyebafuna oba abapoliisi omuntu oyo gw'otuuziza ku kamera wamutrainingira bbanga ki ekirala tetugaanye obulamu bugenze bukyukakyuka mu kko naye yalidde ki yasuza atya ebyambalo bye balina n'engatto kumpi bibyobugagga byabwe basula bubi balya bubi obulamu bwe beetooluliramu bubi n'olw'ensonga eyo omuntu gw'otasobodde kulabirira tomusuubiramu mulimu guli perfect tetuganya abaana bano ku kamera zikwe bali newankubadde bino bye baatuweerezaako ne bye batugamba ne complaint ya president tolowooza nti kyekituufu kubanga nze kyemmanyi nti kamera ziri zirikodinga kumpi buli kimu yes era buli kimu kye babadde balina okufuna bakola ki bakirina wabula security agencies zijjamu bujja ka clip aka kasobola okukasukibwa mu public naye ebisigadde ebyenkiso oba ebigenda okubayamba mu kunoonyereza okw'omuntu babisigaza kamera zikoze omulimu gwazo era zikoze ekyo kizaalina okukola ki kizaalina okukola so do you feel disappointed olw'abantu abaliwo oba empowerment y'abantu bano abantu bano training gye bafuna bo bennyini batuula ku kamera ezo ekyokubiri nti n'ebikozesebwa oba olyawo ekya radio calls zino president ayinza okuba nga akyogeddeko naye tugende tukole accountability tubale emitwalo gy'abapoliisi gye tulina buli wa poliisi alina radio call
oyinza kwesa ku station nga kuli cage omuntu yagenze mu field bamuyise ku locus waliwo ensonga bweti ne bweti ne bweti radio call yasigadde ku station oyo ye agenze ne mobile phone bwe kibanga kimusanze bamukubire ku ki n'olwensonga eyo olumu tuyinza okunenya naye nga ne polisi yennyini teri well facilitated n'olwensonga eyo tulina okutunuulira security agencies zino tuyinza okubaako engeri gye tunenyaamu naye zikwatiddwa zitya ziyambiddwa zitya okulaba nga zituuka ku mutindo ekirala abantu abayingizibwa mu polisi n'ebitongole ebirala ebikuumaddembe ojja kwesanga mu nsi ezirina security nungi n'abantu abalungi abali mu bitongole ebyo nga bagenda mu universities enungi ne bajjamu abaana olumu abafunye first class second class upper abaana bakoze bulungi IT kuba kati ebintu ebisinga bya IT ne baba employi nga mupolisi ne babawa omusaala gubandibadde bafuna mu mirimu emirala gibandibadde balaze ne mu polisi tosuubira nti ogenda kufuna omuntu afunye first class ye oba second class upper ajje akolere emitwalo 7 oba akolere akakadde ng'asobola okugenda awantu ne yeekolera emirimu gye egye private n'afuna miliyoni ze 10-15 oba nabeera employed ne companies ezirina obulamu okukola ki naffe emirimu gye twagala okuyingizaamu abaana bano oba gye tubayingizaamu tugirongoose tukiteeke mu ssente ojja kwesanga nga security yemu ku ministries in fact defense yemu ku ministries esinga okufuna sente nyingi naye ojja kwesanga nga ekitongole ng'ekya poliisi nga kifuna obusente butono nnyo n'olwensonga eyo nti ne sente zennyini eziweebwa poliisi sente ezizongezebweko jeno kayihula alina ekintu kye yali atandise okuzimba mu poliisi n'okubadde alina bingi obaolyabwe byamusobako naye yali asitudde poliisi era ojja kwesanga ng'ebizimbe bingi ebyasituka mu kiseera kye nkakasa webazimbira Naguru webazimbidde Natete webazimbidde poliisi ez'enjawulo ebitundu ebyenjawulo ojja kwesanga abantu babazangayo ku training kumpi buli kaseera refresher courses ojja kwesanga bupoliisi obweyo police posts ne police stations bagenda bazizimba wagenda okulaba nga enkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo ng'egenze yeeyongera bw'otunuulira ensonga eno abantu bano sikakasa nti balina ensi gye baavuddemu etuliraanye bajja ne beexecuti nga kyebadde baze okukola ne bamala ne badduka ne baddayo abantu bano balina ennyumba mwe baavudde balina zooni mwe baavudde balina omuluka mwe baavudde n'eggombolola bwe baba bapangisa balina landlord bwe babeera nga balandlord balina abantu be babeera nabo nti omuntu asobola okumanya nti omuntu ono n'engeri gye baabaddemu ekisooka omuntu engeri gyeyeteekateekamu ekyokubiri omuntu engeri gy'apapamu oluusi nga amaze okukola oba okuexecutinga tukyava kukola ki kyava okukola nti abantu abali mu circles oba mu areas oba mu jurisdiction abantu bano mwe baavudde oredi balina crow naye enkolagana ki gye balina n'owa poliisi oba ne security agencies oyinza okwesanga nga relationship ey'abacivilians ne poliisi noba ne security agencies nga si nungi nga omuntu asobola kuva gy'avudde n'agenda n'awaayo information abasirikale ba wano eŋŋambo zibalinga ŋŋambo omuntu okuvaayo n'agenda n'abaako ensonga gy'annyonnyola ku poliisi obeera tonnabana kuva ku poliisi nga bamaze n'okukubira gw'ogenza okukolako olugambo oba gw'ogenza okuripootinga nti ono gundi ne gundi ne gundi abadde wano akogeddeko kino ne kino ne kino n'olw'ensonga eyo mu kifo ky'okuya poliisi enkolagana ya poliisi oba afanemuleeterwa oba yakirimu kati enkolagana eyo erina okwongera bondi eyo wakati w'aba civilians ne ebitongole bino naddala ekya poliisi ekikola ekiri mu bantu ennyo erina okwongera okulaba ng'ezimbibwa singa tugenda ne tuzimba ekyo ojja kwesanga nga tufunye information abantu bano balina we bava balina ababamanyi naye ojja kwesanga ng'omuntu agamba nti sijja kwereetera buzibu okay kanzigyewo Grace ku nsonga ya weaknesses ku site eya internal security
Weaknesses ziriwa era tujja kutunuliramu mbadde wano bi breaking out down ensonga ya ensimbi eziteekebwa mu security banegano boba feelinga zandibanga mpitirivu echa training nakyo nga guni bwakyogeddeko kakinda male logistics tunyende weaknesses eza ekiri mu gun sensors zikya sensors yasembayo Martin Okoth ochula bwe yali akajja n'atugeza nti bagenda kukola census nja kubamba waba na Uganda okusinziira ku gunpolicy.org egenda maaso okola census mawanga gonna engeri mundu gye zikozesebwamu firearms between ezili mu mikono gya civilians saako ne government institutions nja kubeera nga nzibawa so weaknesses in line with these profile murders kakati nze okutunulira honorable wayogedde submission yebadde nnungi nnyo nnyo okujja konti nze wenyeza okwawukanira muko n'abalabi oba n'abateesa abalala nina kugamba nti it's not about the training abantu bano training gye balina ebamala okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe waliwo yeyogedde nti etwala ennaku ntono ddala tubatufuna ennaku zaffe nyingi nnyo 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 ennaku nyingi nnyo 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 ensi z'abakyeruppe ezimu ze zinkozeemu training ya myezi ena ku mukaaga nefono ya myezi mwenda ku kumi n'ebiri mwaka training ya wano emalira ddala bulungi nnyo okujjako kiri kimu nti abantu abasinga nga honorable bwabadde ayogera tuyingira mu bintu bino nga tetuzze n'omwoyo gw'eggwanga ali eyatulaba buli wobanga ozze mu institutions ez'obuweereza ng'obusirikale ng'ozze gaggawala tojja kusobola kuweereza era ojja kuendinga nga era ng'olidde enguzi obye osse toweereza naye nga ekibuuzo ekya weakness kya empowerment abantu kati nga njakuwa ekyokulabirako abantu bano balingiddwa bali empowered naye problemu eri wamu tuli ku nsonga ya national security exactly nze nkuhulira amazima bali empowered kuba musaba baba taddewo kamera ne baziteeka ku ngulu ne bateekawo command control center jailers weri kuba nali ngikozeekokko mu nsi emu methods of work bwe buzibu obuliwo mu kintu kino so si the training nti omuntu anatula ku kamera eyo jailesizatulako nene nga lutimbe gaggadde naye ng'adukulako essaawa nnya non stop nga nyina okutunula nyina okukomunikatinga nyina okwetegereza nyina okutambuza monitor oyina okubeera essaawa mekanya nekya Najib Kakinda manyi nti waliwo ba officers betumanya bagenda maaso nga tebalidde yalowooza school fees za mwana alowooza ebintu ebyo byonna asobola okukola ekintu ekikyokati awekugambidde nti saagala nnyo kukingiza mu kuteeka nnyo mu politics no si politics this is a nja kunafuya omusirikale nja kunafuya ebirowoozo by'omusirikale oyo ali eyo njaku omukulu Kakinda ono bebaleeta gavumenti eno mu buyinza mbadde njagala nnyo okusooka okumuddizaayo nti ebiseera biri bataata bano nga bajja okuwamba ensi eno bambi balinanga radio calls kwebaakoleranga olumu naye kati ennaku zino balina zi radars awo baavaawo kati olaba basobola okukola mu bugubi mu bunafu buli obwenduulu n'amabaluwa n'ebikulu okusuula ebikulu okulaga sayini naye bwe tuba tulinako akatono ke tulinako kati olwaleero nze ndi ku ludda lwa munnayuganda munnayuganda tajja kufa nga gwakkiriza n'okuba ebirayiro nti ojja kuweereza ku ssente ezo ojja kubeerawo kulwana bannayuganda ojja bakuuma n'ebiringa bi ate n'otuuka wakati awo n'ogaana okutuula ku kamera oba olidde mu bannayuganda ensonga eno etegeezaka nkusiga ekifaananyi kino awo wennyini we tukyali ku motivation saku n'empowerment y'abakulu bano abalina okukuuma bannayuganda n'ebyawe yese wadde ebirayiro oba bikuba naye omukulembeze w'eggwanga allegedly n'akwata 400 million n'omuntu gwaziwadde n'avayo ne yeewaana to just do a video music video and I'll state it on record video ya egenda okulaga obuseegu n'obukunya on national television abantu abasobera empowered dan basobola okusanyuka kubanga mbadde nsaba nti ntegera nnyo byakwerinda
No, no, ngamba. In line, of course, stories that nacho ku national security chi impacting. Ora se kibuze kirunje nyo. Neza atontutte mu bannakatemba ne bannabyabufuzi. No, no, sina gwe mention this, sina gwe nkosenja. No, no, kunzija mu bannabyokwerinda. Ensi ebyokwerinda. Nze njiddemu na jeno Katumba ya mara ya chikuwe ya chizemu na chokera. Orozo chante chete na nengi gensene. Ya mantua. Obulaga javu obuluo enako zino. Buli individual. Atera abantu abakola obulaga javu obo. Nze nchesigamiza nyo. Nti orumu. Buja ku methods of work. Tebali supervised. Well supervised. Sika kunulia sente. Tebali supervised. Kamanda wawe. Kamanda wawe. Yategedde ani yabadde ino kubera ku kamera sawe leso yafunye okola nti atuukawo na lukolinga yamukubidde ku simu yakubikola ejjokonjo wayo nga essaawa zituuse kubanga n'abamu ebyo byabeereddewo tebabadde mu offices okitegeera babadde bali waka kati nze nzirayo ku methods of work kyekyo ekirimu nti olina okubeera ne discipline olina okubeera ku mulimu mu budde bw'obeera wali ebirayiro byewakuba okulukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe beerawo naye omuntu ali wali munda ng'oggyako gwe bemuyingiramu ebyemisaala ebyaki nze nga methods of work atulewo essaawa ennya n'omuntu omulala jje radio ze zibeere what is excellence wayogedde radio zibeere communication ebeerenga kwegamba egenda etuuka buli wamu kati bino ebyensimbi ebyenfuna nze mmanyi with time bajja kubituukako era tuyina kukuuma banna Uganda. Sikuwe kusonga ya welfare. Abamu tumanyi nengeli jebasula. Dala chitufa kabi ya mazigabamu. Tugende kuwa munga. Dala chitufa inza no kujanga. Taina na chia nide wakai na family. Abana bai no kugena maso kufuna school fees na vichia abamu. Oja kwe sanga. Bai itambizu webi. Chechesi mtusuka tuteke wapa. Na yenze kankubuli ya kusonga yu. Banna inaweleza kwa mu government ya Somalia. Nentunuri ya msirikala yu. Nsi ya liyalo taro. Nempeleza kwa government ye Kongo, netuli yo msirikala aliyo, na esha ya utawo. Nempeleza ke Take, nempeleza ke Iraq na Afghanistan. Nate ngakura na abazungu, ate abava munsize tuita. Mze miaka chenjo kwezi mkenye. First class. Kwezi mkenye miaka chenjo. Emiaka ebidi ya mabiga katika, emiaka ebidi, nze badia kura na abazungu. Emiaka ebidi ya mabiga, nakatine wano wenyini, nyini. Nina project yemu, jendimu na abazungu. Na ye monsi yo msirikali. Mbadea nina projekti mu jindiko era mali na bazungu ne ensi yo busirikale ensula ensula anti kati antola mugapo ze byobufuzi ensula mu si yo busirikale ebeera bwetu omusala zinatunula ko lumu nembuza ko musirikale omu wa marini ate nga jono mulamba na nga afuna omusala dola kasanvu myaka 10 emabega nga afuna dola kasanvu ne genuine centcom oyogola bagobaita mants kubanga ya shula mazi na mkuma nga kugeti. Nenga, afuna dola kasamu. Kati mwusio msirikale, tiba tunuri ya nyomi sala, neba tunuri ya nyomu uweleza. Kati alia ya tulabo uwarero, banda Uganda tiba ija kufa, kubanga gwe, ofuna chitono. Ebila jilobi wakuba, ne mkola joe ino kura mu, o ino kubeda wako mwesio. Kati kwenye kwenye sinda, ya mentions the child logistics, president ya nzi kugela neku radio calls. Nenga de la chitufu ground. Nga tebazirina kakati echo radio calls zino mkaka santi buli police station etali ne police post se ne police post yes ezimu mu Uganda ne police station police division okutuka bayina kyetwandisenga base control information base control in fact bebanga katugeze kati police yenatete eye mtu ndiye afuka station waruka communication control akaliwo mauli yego nagonna agafa ku tactic headquarter owenna tete nga basindise message no mtu ndiye afuna kati nze ono zo cha data gezaako nti olwalero communication mu abaina zi radio base stations weza abadde ganzo kuba to bagatambudde mu kasobo atokusina gatambudde nyo kuki ku masimu mobile phone nenga echo nacho baina okuchirongo sometimes the government gwelinda ko atulaba olwalero ekintu kino lumubana abantu bagenda kudda baina abantu bali bagenda okukima kubanga bagifudde routine ne lwebana abakwata atulaba olwalero ejja kubeera chess not by lead okanya n'abagamba Grace Kenya nti tukoze training y'abantu bangi nnyo
Tuzo tulaba yes live alone abagende nali oba echampanzi abamu ne bawewane ku mundu abamu kibaita militias bitumyeza tulina crime preventers ne tulabona abo ku mundu asika ne batwaliwa wiki bili bamweze bamyeze bili ne bawewa emundu abamu waliwo betulira abatoka waduka wabaduka ne mu service ekyo kutunga gun census roze mundu zimusiva abamba byogera tulina okay, press borders. Zita ku border, zita wa. Wengo mkubu mbio kweli. The matter of, the question on guns. Na yanzi nja kusoka, nzile kuchitu chine chituliko, ekizibwe kile mguanga. Nga mtu kila dako chuchoyogira ko. Mubiti, evyo mwenye wa mateka, chino bachi ita organized crime. Abantu wako le chintu chino. Eh? It's a chain. Atengiri wero organized. Well facilitated. Atenga wenda nego bakolera. Kati bwanki tunulira nnyo. Nonga bo muntu crime preventer. Nonga bo muntu le ina private arm ye yasishula kabundu ke. For easy, you know, private issues. Business issues. Change okusemba yo kutunulira nnyo kilicho yogedde. Ntina bavana akola gun census. Ensi ezitulinanye. Zina okutaba mkukumji nyo. Emundu nyingi nye zivayo. Nizi crossinga. Ama umenye wa mateka. Botunuli yezive Kongo nyingi. Kongo lutalo. Botunuli yezive Sudan. Nyingi nyo. Lutalo. Suma ya teri wala. Lutalo. Nyingi nyo nyo. Ebi ingila wano. Ebi ingila wano bichi. Bingi. Kati noru echo. Nti echintu chino. Echintu chino eno. Ero. Efudemo. Mu sabotage never mu provocation kakati wechiri abantu gwanga lirumbiddwa bulumbiwa wenga omukono kumukono kumbiyo kwendera nkwesiganyo you have expertise mu expertise mu songeze nitu mina tulaba forensics bibakola ne bajja ne bajja yisonko ebya musasi bichikati they lead us what to serve ku bintu ebyo ku in line with the moon zibako sena manya tieno watu wadde twaji wandi so bacho bana byote bikola akirungi nyo forensic bebeze ku crime scene eyole ttaka kubanga mwali nyewo ejjawo rusu ejjawo fingerprint si ejjawo ebiki ebi sosho nkole ejjawo omusaayi kati era olaba banoonya omusaayi bonna obulwa bagutwala kati ojja kwesanga nti mu musaayi ogwabadde awo n'olwo omukuumi bambi yakoze omulimu okwebaza nnyo sajenti waffe in case ayinza okuba ayina be yakubyeko nabo ne babulidingira awo katinikasenzigyawo obulango buno tukomewo mu kitundu kino ekisembayo tovaawo focus oba obwanga bwonna ku byokwerinda ebigenda maaso mu ggwanga bannansi ddala kituufu baleka nennyiike wamu n'okutya mu mitima olw'ensonga bwe baba basobola okuba meja amasasi n'agenda ne bakuba jeno kaakati ne bakuba bakkano bakuba kano ekyo nakyo ki raising a lot of questions on the safety of Ugandans ekibuuzo ekikulu bannaffe zino zonna teri sigala ti bano bafudde accidents ne bafa mundu kubya ddala kubaisiramu abazze bakubwa abazze battibwa ezonna mundu tukyali ku the gun question mundu zino ziyitawa era zonna eziri mu mikono gya gavumenti oba egya laisinsingibwa oba tutegeeza nti emundu twagitegedde si gumu ebintu emundu twagitegedde atya ne bikomaawo ne tugenda mu birala with this be business as usual watusubireyo difference oba okwawukana grace bukenya tukyali ku nsonga y'emundu bantu bangi tukiza ddala kituufu balina emundu tezibeera nga ze zimu nekwezo nga twekwasa bya porous borders naye nga ddala kituufu abantu abali muneno ezabaweebwa nze nkugambye kino ekintu muno bulumbaganyi buli oli alumbye uganda yeri under fire uganda gye baatakinze kakati omuntu yenna ali eyo tojja kugamba nti omusajja yasayininga ka pistol ke okwekuuma nga businessman ate nti k
kekale shobu zibu chini chintu chinene ila tufudula wanti wanwa nafuwa genze wali bako lewe nabendane babirunda obori yao bano banachigwanyizi ba perpetrators baba bakukute ebintu bye bajja ku scene wali babireta nibi machinga nichi na okusobozesa omulamuzi obo kusobozesa judiciary omusango ogwo ogukusimbisa kale nze sikiriziganya necho nti abantu bana bayina private terms bano bani bunja kula kisasite bebikozesewa nedda kine kintu kinene nyo koloza chechile echichale mesiza abebi okwerinda okukwata abantu bano kwabe batutegeeza nti mu November of recent bali bagwa mu bufu obw'abantu abali baagala okutabangula emirembe mu ggwanga abali baagala okwokya petrol stations era okuyita mu minu gya kozesa abe okwena kye balina okukola the preventive measures okulanga balemesa omenyi bw'amateeka okugenda mu maaso biki ebiremeseza ekintu kino omutemu ono alina akakwate security system ya Uganda. Aina kakwate. Manyi deployments zikoleddwa di, enchukachuka zikoleddwa zitya, gundi atwaliddwa wa, chichechi jencha. Tugenda kusoma budget, tubadde mu kulayira, tuli mu kaduka obadde buno mukulembeza agenda kwogera, kati tuli mu kweraliikiriza, tubadde mu yakutu lockdown che tubaddeko. Banange bagenda kakati noli n'amanya omusota guno gutusumbuwa gwina kakwate mu nyumba gwina kakwate mu nyumba gumanya nti bano batambuddebo bati onalibwa ati onatambula gamba kireetera obuzibu nnyinimu olumu okugukuba ayinza okwasa amasowaani ayinza okwasa amasepica ayinza okugamba gubeera mu nsi y'ebyokwerinda olumu omutemu bwakyo adui ya ndani emirundi egisinga taba mwangu nnyo ng'omuntu akoze eki kati bulaba ab'ebyokwerinda nti ekintu kino bakikutte mpola nenze mmanyi one day kubanga kati n'omutemu musanyufu enefuse rutini bwe batekawo kamera abadde atuwaddeyo emyaka okuva ku kirumira naye luli yatukubaka buli myezi esatu nga buli myezi esatu bwe yamala abiri kabayitayo emyezi esatu n'atwala kirumira lwaisiyo emyezi ena yali atutte kigundu ochitege ora bwat yateka ibanga wakati wa miezi 3 no mukaga yeta susawo ngana ne kamera zino kati ke chikulaga nti omuntu ono abadde aziyo okusoma system eyo ekoletya abajibera ko batibera ko batya kagamba aina akakwate engeri jya operating amwera kati aina akakwate mu security system yegwanga yes, kenya banansi bachali very very disappointed besingo kogera nabo musonga za cameras bateka mu sente piti bonga bana Uganda nayo kuvayo okwata ku bintu ebyesimba bwebitu betula ba yes nacho chali cha simba omu wa police yakubwa kayondo that was a bad act that chali chigwando nakwatibwa naye okubira ddala ku bayisiramu ba wa yes out wale CCTV cameras naye of recent wawone mada zizibedawo mkujukiza by the film weringa film weni kwa sato jitwala wa ku chip jeno hardware ya wano enansan abantu ne bakwasa traffic for some good minutes nina watuwekeza anti kamera za moto kabiali ni wafu nyoko kukome keza ngachi ebi awagenza putu nao by the way tetumanyi bantu wa jibaraka oroza kamera ziko ze mkasera wa na Uganda 100% webeta agiro uyangyo kamera zino ziko ze tezini muli wamu nezi nako ebintu bezikoze katinga incidents jolese ya eye nasaleyo abantu abo oluvannyuma bakwatibwa oluvannyuma bakwatibwa nenga bisigala mu gundi after time bakwatibwa lwaki ba private sebya bi private kusigala kinonyereza kikoleko research bakwatibwa era abakoze research bayise lead obufu bakwatibwa naye olwaleero kamera zino ngeje zitali nti buli wamu. Nze mbadde nsaba KCCA ne polisi waliwo ko ensi ezitulinaanye bayina enkola eyo gye bayita local administration police KCCA etunulira ebizimbe ebimu abantu abazimba ebizimbe neyisa etteeka oba kabailo oba neliyisa etya nti buli kizimbe ekifaanagana bwe kiti ekigwa mu ttuluba bwe kiti nga kiri ku street bwe ziti olina okubeera ne kamera
era ga police katugeze ga crime intelligence ngeja netunulira ebizimbe ebyonera nesa netunulira da camera zino zikola na chikukata kote mu na Uganda nawe oina okuteeka yo ngensendala oina okuteeka yo nayo kota doka kati camera ezili wonto no bwebera kati madenze zija wano camera ngisanze wali kanisa ni jibajidao wensanze kamera ate kufa wendala ilikungoma wali kakati nyuzo kuiti za atichi kurindu lode tine nzileno kakama engeje studenti buli wamu nzesawe chukua atako KCCA police vature balaventi basu uroko kereziga nyoguru mungi neba na Uganda okenenda kusonga ye kamera zinugungua security where they placed strategically kwa so, mazate kibawa kumbu zate kibawa kumbu gelo jilabe kurunji nyo mulimu saga la zimu sidi hapo zimu niya na ye kati kade kanchiteke mko katono mulimu zibaita zika big eyes nge yoyo mulimu eroteti nga nekubeno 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 gamba nga yoye kwa ataludu ya luna mulimu kwe gamba focus nga neganti yeno yoyo mtuwali wano basi teka babi mabulunji nyonyo nyo lako gena mwezi tunurila no gena kwa mungunofuno mkisa urumu no gena kwa ezo control room jizidi bichiri olewa ya dadanga lazima ziba zino kuleta face yo ziba zino kuleta number plate ya moto ka ubazi teka ulabi dadanti wewa wow. Mkuu Najib kakina vali kaki commander in chief tukwa kasanti egwanga lili safe CDF neche chintu chechimu na hawa kuwa barabari mu government banobogera vya alufumo is it a rhetoric watu wazenti watu gumia kugumia nenga embera is out of hand. No, egwanga lili safe kubanga bwe nagambye nti egwanga kulipima nti lili safe oba lili unsafe otunuulira ku borders oba lirina obulumbaganyi oba ki zino incidences eziri mu eziri interior eziri munda ezo just zaffe fingaffe munda n'olw'ensonga eyo toyinza kutuuka ku conclusion noga nti Uganda eri unsafe wabula fa abantu fe fennyini fe tuletuusaako obulabi oba oliawo oluusi nga n'ebitongole bino ebikuumaddembe nga tebisobola oluusi kukirwanyisa ekyokulabirako singa nze Najib numba neiba wange weebuuza police station eri mu meters oba nga bitaano oba ku kyalo ekiddako weneetuukira nga nze mulumbi kakati ebimu toyinza kubinenyeza security agency toyinza kubinenyeza police oba ki naye waliwo awamu woyinza okugambira nti waliwo ko obaoliawo ku bunafu aboyinza okutunuulira n'ogamba obaoliawo kubanga bwe tuba nga tetukyalumbibwa nga ffe tutrading security okuva mu ggwanga lyaffe kukitwala ate awalala bwe tuba nga ate tulemereddwa okweyambisa kaseera kano wetubeeredde wetuli mu ddembe ne tulabanga tuzimba ate poliisi esobola okukola emirimu n'okukuuma abantu n'ebintu byabwe ate awo tubanga abanafuyeemuko ekyo nkizaayo ku bantu ki betuwandiika ku mirimu gino abantu balina wiiru oba banoonya bunoonya mirimu nakujja kwewogumako mu bitongole ngabiri n'olw'ensonga eyo nze nkizaayo ne ku training olaba just eyo crew noleeta wano abakugu oba bajje Russia oba bajje mu America oba wantu wonna abantu nga bali trained bulungi n'obaleetera video zizi zebaatulazeeko zokka abo abantu babanoonya era ne babafuna omukugu omuntu oni bwaba tiyamulabye ku face abantu badescribinga budescribinzi muntu nga bw'afaanana waliwo ba expert oli nakwata pencil n'atandika okukuba ekifaananyi ng'ono ayogera bwogezi ogenda okulaba nga avuddeyo n'ekifaananyi eky'omuntu gw'atalabyeko naye nga asobola okukkirizisa nti oyo omuntu gwakoze eki omuntu gwalabye n'olw'ensonga eyo nkizeeko ku training nti abantu bano batwalibweko ne mu nsi ezirina obukugu obw'enjawulo batambuleko twongere okufuna expertise ey'enjawulo ku nsonga nga zino then bwe tudda ku nsonga ya jeno jeno naye waliwo obunafu mu ngeri ki nti omuntu kasitoba ng'okyali serving army officer ekisooka oyina nawe okugumira oba okugoberera ebiragiro bakuwadde abakuumi bana
Wacho tambula kunu mkunyomu. Tukata gana bumungi. Echidala, hapa kumibano. Baba chuse chuse, baro tetinge. Barime kumanyira nyo. Kufuka bana ba waka. Kubanga, omukumi na yenga ama nicheti. Omuni mtu ogwa amuleta. Gwegweja jokuma. N'omukumi asobola okujemera ebiragiro bye. Nakugamba nti jeno oba principal okusinza ku nsonga eno neno awutogenda genda wekka. Ekirala jeno abadde alabibwa nga ajoginga mu byalo ebimuliraanya wakira kuddukaddukamu n'akola ki n'akolamu ku training physicals n'akola ki musemi kukatuma. Naye nga talina wadde omukumi amugoberera n'olw'ensonga eyo nti n'abakulu abo nabo bennyini bamanye nti bakyayina emirimu gye bakola ate era bakya savinga eggwanga mu bifo bye bakola ki okuzzaayo bakya command and chief azatu kakasa nti bano bajja kukwata era babimanyi azatulaga nti kumpi alinga ensonga agitegeera okuvira ddala ku Andrew Felix Kawes nayogera ebintu ngalaga ddala nti bana abalina alinga bamanyi era n'atuwa essuubi but years down the road 2017 tetulabawo chikole gacho nolowooza ngera mu State of the Nation's address lwakyoge nti bano bajja kukwati kakinda male nagiibu bwe mbeera awaka ne famiri ya omwana n'abaako kyansaba nga sisobola kukituusaako mukono oba sikiinako busobozi mu kiseera ekyo omwana muzzaamu abaana ne musuubiza nti Brian atufaayo bwe kaba kagaali oba kiki naawe ngenda kugulira obeere ng'omwana waki omwana wa leero. President tayinza kutuuka kukuyengebuka kumala mu bantu maanyi kubagamba nti ekyo kikyannemeredde oba sisobola kukituukiriza kimukakatako okuzzaamu bannayuganda essuubi okulaba nti atulaga nti abantu abo kisookera ddala nti babali mu buwufu era basobola okubakwata essaawa yonna naye nga bw'otunuulira ensonga zino gwe ng'omuntu olabira ddala nga wakyaliwo okulemererwa abantu bakyabuze ekitegeeza nti abantu bano bali organized ekisooka obulumbaganyi bwabwe buno babuteekateeka tebava wala n'ekitundu ekyo babeera bagenda okukola ki okulumbamu ky'ova olaba nti okwetoolwa eddakiika 23 nga bamaze okwesolossa bwe beesolossa era nga bamaze okukola ki nga bamaze okukola n'olw'ensonga eyo nkakasiza ddala nti abantu bano bakita outsmarting security agencies zaffe bakyaziremesezza okubakwata. President waffe nzigwenzikiririzaamu nnyo tetwagala kukwata bantu bano nga bamaze okutta abantu bano abavunaanyizibwa okubamala mu ggwanga. Bwe baba bakukwatibwa bakwatibwa enkya oba olunaku olukola ki oba olunaku oluddako tusobole okuziyiza obulumbaganyi obulala bwonna. Ekirala nti ng'oggyeko bannaffe bano abafanga baamannya emmundu zirabiddwako nga zissa abantu abalala bangi bw'otunulira mu rights oba mu campaigns ze tuvuddemu abantu abatakka wansi wa 50 baakubwa amasasi ku streets. Kakati abantu bamanyidde n'okumanyiira okufa ky'ova olabanga ne concern omuntu balaba omuntu alina emmundu tamanya nti oba ono agina mu butuufu oba ono agina mu bukyamu ayinza n'obutagenda kukola ki kumureporting. N'olw'ensonga eyo security agencies mutuyambe mutuggyemu abantu ab'emmundu nze simanyira lwaki abaserikale bava mu barracks ne batandika okujja okubeera mu bantu tukyasobola kumanya nti oba omuntu gw'osula naye ku neighborhood musirikale wa kitongole kino oba wa kitongole kiri n'olw'ensonga eyo nti n'abantu abandi badde bayambako okuwa information nti nina omuntu gwe nneekengera alabika alina ekintu kyatambula atambula n'ekideeyadeeya atambula n'ekisawo bwe kiti atambula n'ekisawo ekiringa ekyendongo ayinza okuba alinamu mundu kwega tetumanya. N'olw'ensonga eyo nsaba nti abasirikale naddala nga bakyasavinga abasirikale bano simanyi polisi kati bweri oba nkola naye simanyi lwaki bali nnyo mu bantu okalina kantu konzijukiza olwaleero kale nina ekintu kyendabye
mbadde wakati wa mulago ne kamoja nenda ba abasechuliko babiri bamba David jacket bali ku boda boda bakutte mu bavuga ka boda boda bambe kabambe kabatwala ku chi ku speed ku speed kati muri chinde tro kutunula ngama ti badde pieces abantu bavunanizibwa bwabanga abantu olwalero bachafa nga abantu abakubba bakira ku boda boda mutula neye nsonga mu kigonjole private security zizimu bambi wadde bunafu bwantambula batambulye mu motoka kiretera kugamba munansi n'omusirikale owa ekintu kyomukinyooma naye kati n'omuntu ajja kulaba ajja kudisguisinga nga private kumanyidde abaleka ndoza wasekyuliko agenda kukuuma ndabye emundu so chakanya gun control to China okitegeza kati awo wona weyo ekintu ekyo kabate ketagisa ba DPC zibe kikwatako security committees mutuule private guards zino gabande mubayambe mubayambe ntambuza ye mmundu kabagenda okukola bakitambuza bati bali bakakuba jino abakubye jino bati kuboda boda tugamba boda boda yama bati kuboda boda basa tukulike mmundu bili okay kans je wo obado chani mudo mkuu na jib tuloze president nakuzomeza nga 12 yakuba ebirayiro ya kuva mu kisanja kinira ngenda kumwetegereza nnyo kuba nina akatabo kali tu chake twasoma the 12th night akalaga ebyaliwo after ne kali kali ka mukwano kino kira irony wano nti ever since the 12th day of May mu Uganda love ebaddewo sijiraba there was no love kali kali ka William Shakespeare wengobera akatabako nti after the events after the 12th day of May kapeza Museveni yakubye ebirayiro sinabawo omukwano nagumu abantu kakati wetwogerera on the eve oba olunaku lwennyini oluggulawo June bantu tutandikidde mu nyiike yaku abantu kukubwa amasasi nakola kyetulowooze nti ekisanja kino instead of securing the future we are securing the future of graves no nga bwe nagambye mu kusooka kwade twanjula nti obuvunaanyizibwa bwa state interest ya state zandiba the borders okulaba nti tewali mawanga malala gaviri kujja kulumba Uganda ekyo gavumenti ya Uganda ekiwanyeeko era ekikumi nakulaze nti buno obuliwo obumulumulu buli muffe n'olw'ensonga eyo nti lwakuba security agencies zesuliddeyo gwanaggamba era ekyo tekiyinza kujustifyinga nti Uganda obooli awo eremereddwa mu ngeri emu oba endala naye ng'ate era sitiimu erina okulaba nga ekuuma abantu baayo ng'oggyeko ne crimes ne zorganized ne security agencies balekerawo okumala gakuba bantu njagendako mu byobufuzi kati ngaffe bannabyabufuzi abali mu kibiina ekiri mu buyinza buli ssasi eriruma omuntu ate nga abantu babadde basinga okukubwa bali ku ludda luli oluvuganya kidda kuffe tolina wantu gyogenda kugenda mu bantu basaba akalulu ng'oli yaziise muganda we ng'oli yaziise omwana we omwana abadde amuleetera ekikumi abadde amuleetera omuwogo abadde amuleetera omumonde ng'essasi lyamukubye wali stray bullets twalaba wano abantu twalaba omwana omukyali yali atambula n'omwana we abantu abo bagenda tukyali ku kino ekyabajjeno naye n'oyo omwana gwe bakubye essasi omwana wa boda oyo mukyala abadde atambuza emmere ye naye mu famire ye yejjeno yejjeno n'olw'ensonga eyo nti tuleme kutunuulira abantu bano abayiseemukko ebyabo bitambule nnyo ekifaananyi kati ekifaananyi kyakyo nafunye era nga yakola literature jeno bwe yakubiddwa even kuva ku Andre Felix Kawes afande Kirumira sijjukira sinekumeja Kigundu kambigatte wamu byonna we've seen the CDF n'agenda ku crime scene commander in chief n'agenda ku crime scene these are high profile murders n'ata abantu ndoza nga bwekyogedde nja kukanya na abantu abasinga bera high profile be bana basasula ndoza omusolo kugula emundu zino n'amasasi we've never seen President Museveni nga munnayuganda akubiddwa essasi baana bagambaite wayina inchi nga mulimi bwe babayita tetukirabangako
abantu abazze batibwa bijambiya bicye papa tubira bangako simanyo obotegera kyentegeza ndoza mu line joba doyogerera mwecho ofuna message chi nga kujeno katumba mara maje kunene getoleddwa yona chi na yabe bijambiya majene galemya nokusara kencha enkola ya president Museveni ekisoka nti simusajja mutitizi ekyokubiri ebbanga lyemulabidde omufu omu wano mu Uganda yamukwatako nenda banga president afiiriddwa yali abiriga tewali muntu mulala yali afudde wano mu Uganda nenda ba president Museveni ngaali munyeeke president tatya kufa kubata tatya kufiirwa zomwetegereza yes mu kufa kwa abiriga for the first time president yatuka n'okugenda ku ntana n'atumwa mu ntana ya abiriga yali touched era ng'okiraba mu maaso ge yamalawo n'ebbanga mu kuziika kwani kuziika kwa abiriga ewasigadde agenda n'abalambulako n'ababuuzaako oba okuziika nga kuwedde oba nga tekunnaba yebadde ki yebadde enkola ye naye ng'omukulembeze w'eggwanga toyina kulaga butiitiizi era nga bw'olaba jeno bwe yakoze yakugambye bwe yabadde anaratinga emboozi ku circumstances zaabaddewo ng'akugamba nti ye yasoose n'omuyambi we oba omukuumi we fuluma emmotoka n'aroringa n'agenda wansi w'emmotoka ne bagiva mu maaso ate ne bagidda wa n'agidda emabega ekitegeeza nti omukulembeze oyina obutalaga butiitiizi nnyo ne president singa president avaayo naye n'atandika okukaabira wamu naffe ate kiraga buki kiraga obutiitiizi naye nga mu ngeri emu oba endala ate yandibadde alaga okunyolwa era olwaleero mu State of the Nation Address yandibadde ayogera ku bantu abafiira abakubwa amasasi oba abafiira mu busambattuko bw'ebyokulonda bwoba owa accountability n'oyogerako ku Uganda gyevudde mu financial year evuddeko ey'emabega n'oyogera ku bisamba ebyalumba Victoria n'oyogera ku mataba n'oyogera ku nzige enzige etasobola kuluma na muntu n'akola ki n'afa okujjako okulya ebirime ebyandimuwe emmere ekitegeeza nti president ne bannaffe abalala tulage concern zikanya na 100%. Okay, mu seconds tuva tuchaona how do we get out of here? Insecurity and wambu wakumbikola bwebiti. Ekisokera ddala mu bufunzi obwekita. Nze intelligence yange oluusi ey'omunda mu ggwanga ng'oggyeko ey'ebweru oba ekwata ku borders. Intelligence ey'omunda mu ggwanga ekolebwa ffe abantu ba ssekinnoomu. Owa police okujjako ng'omutwalidde information ku training yaabwe biki bye balina bye bakozesa endya gye balyamu enneebaka na biki tebagenda kujja kuzuula biki bigenda kukola ki wabula ebigenda mu maaso wabula ffe abantu wa gye tuli tubeere keen ku miriraano gyaffe abantu bano bakola ebikolobero bava mu ffe ate era tubamanyi nsaba security agencies zikwate bulungi abantu bano abali mu public oba mu communities baina information ekwata ku bantu abayinza okuba bakolobi. Grace Bukenya tuna tutya wano era ompene ekifaananyi future yaba boda boda nga tumaliza dakiika emu n'okutawula. Kaakati kino ekintu kyangu nnyo nga omukulembeze bano bannabyabufuzi era nga bwakyogedde ate ki olumu ebyobufuzi bitambulirako nebisalimbirako ne mu byokwerinda. Munayuganda kwali eyo tulaba kikwatako nga bwe kinkwatako. Ekintu General Kayihura kyali aleese ekya Neighborhood Watch. Yes. Kyali kirungi nnyo nnyo nnyo. Abantu abakola ebintu bino tubimanyi. Leka kugamba nti leero kiri wagundi ojja kwesanga nga tekisaalimbidde nga kizze ewuwo. Ate mpe eggwanga essuubi nti nze ng'eyali akozeeko era asomye mu byokwerinda manyi embeera ekyali mu nteeko abantu bano bajja kufunika ababodaboda tebali mu buzibu ababodaboda nedda ababodaboda aliyeyo teweralikirira
kine chintu changu nyonyonyo aba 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 bajita bajita bano banachigwanyizi berimbika mu berimbiksi naye bajja kubera eliminated. Okay. Ebirala tujja kubera nga tudama tubikwasa ne nakole balaze bitusatu kuteko nebirala bingi naye ka nkwachagane na mukunu Najib Kakinda mara abantu 10 bazze bafa naye nga abantu bano bebasasula ebintu byonna abakulu bano bebakwesa zenga asomeno literature n'efaananyi mwebimulaba ng'ebitono n'efe eno bitubizimbulukusa not for exaggeration naye okugyamu ebibuuzo ebiyitiridde etubeera nga kumpi eddwaliro lyasaliddwako lyonna amagye nga mayitibu yes is a general very good but a life of a citizen lost actually lives of citizens lost mwezi gwa November lyakubirizoka hundreds and hundreds. I will speak this. Yes, I'm not talking about the civilian. Abamu Mubani 55, Grace Mukanya, to choose a debate. Abantu abazeba tibwa, it's too chilling. We need accountability. President Wojano Kakasasku speed. It was a Turabanga president. You yourself, Ugano Gabel Kampala Bachelo Zako. Nama, but my God. I think Nebuna Uganda, Ramugo Muna Uganda, Mulala, Donald, Tamze Mede, Kukubo, Naboba Mataringa. Every life matters to the men. Kugeza nyo tukamenti ye chichi na ye niba ni vazizeba kubibuwa masasi vazizeba tiwe vijambia ave nasana singa militari vayu nesara keche alo nga nasana kunonya vatu the trust, confidence ligena kudamba nasi waga yes newe vayu kudua ilo wonanga tuwali na hita unguru ni vazizeba abantu abafe nasani ntebe na wa think about it for God and my country nzimbo ziswamaka.